Utelefoni nange Moses Wamala program Weesibe Bbiri nebaliza ddala abantu abekumira amaaso gaabwe ku lutimbe gaggadde lwa Delta TV Sako ne Weesibe Live ku mikutu egy'enjawulo social media okusinga ddala ku YouTube. Mu program eya weekend bamu episode ze tugenda okutandika mu ebiwundu bya Nalufenya Sako n'okutulugunya abantu ab'enjawulo mu safe houses. Ena kubeera nga nkuleetera mukulu Grace Bukenya victim oba omu eyabonyabonyezebwako oba eyatulugunyizibwako bw'atugamba Sako n'okubeera nga alina obukugu mu by'okwerinda. Agenda kubeera nga atukubira torch mu nsonga zino safe houses kituufu weziri teziriwo mu Uganda ani azireeta ani atulugunya abantu ani abikulira Sako n'ensonga ezikwata ku bintu ebyo na byonna ebikwata ku safe houses. Era ngenda kumusaba akweyanjulire mu kadakika katono nnyo then atuweke ebitonotono eyumbe tugenda okubeera nabyo mu program Weesibe Bbiri. Muku Grace. Sebo. Nkwaniza nnyo sebo. Webali nnyo sebo lyedda. Obadde tubadde tubulanganye. Banga gwanvu okuva ndowooza kukufa kwa Kirumira. Kituufu. Tube tufunanga mukisa kuddamu kukola ki? Kusisinkana naye nsanyuse nnyo era abalabi bonna aba Delta TV gye muli yonna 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 mbebaza okubeera ku mukutu guno ate era mwebale kuwagira Delta TV. Obulamu obusanze otya oluvannyuma mukwano gw'onfanfe okuva mu bulamu bw'ensi kuba nkimanyi kugenda kuwera mwaka. Obulamu obusanze otya awatali afande Kirumira moyo gwa ggwanga. Obulamu nja kukugamba nti ffe mu Buganda wano tulina ekigambo ekigamba nti ekigwa ekimu tekirobera baana kuyimba. Kituufu. Ate era ne mu nsi ey'abalwanyi nja kugamba nti Alot continue tulina okugenda mu maaso abafu abaffe abasigalewo basigalewo kubanga ffe tugamba nti bw'oyogera ofa ne bw'osirika ofa engombe kati yogera ofe yogera ofe abantu nga bategedde ki ekituufu. Tugende ku nsonga ya safe houses jebuvuddeko sabiti ewedde Right Honorable Speaker Rebecca Litwala Kadaga yavuddeyo n'asaba minister ow'ebyobutebenkevu jeno eri tumwini aveeyo awe eggwanga ekifaananyi ekisiiga ekituufu n'amawulire agakwata ku safe houses oluvannyuma lw'ababaka ab'enjala okuva ne bagamba nti bantu bannyo bazze batulugunyizibwa mu safe houses ne for starters safe houses kiki kakati safe house abantu ekigambo nga bw'okiwulira safe house ekigambo ekyo kyatondebwawo oluvannyuma lwa sematalo ow'olubereberye nga abasirikale abaakwatibwanga mu kikolwa wali betwanisenga prisoners of the war adduse ku front line abadde ali eyo wamanta ne bamukwata abadde wali wenyini ku muliro ne bamukwata nga ali mu kufa we baabakuumiranga mu nnyumba eyo ekigambo safe house we kyava olw'ensonga yali awonye kufa bamuwonye okufa ne bamuleta mu nnyumba eno ne bamuggyamu ebyama mu ngeri etali ate ffe nga wano abamu bakikozesa safe house mu butuufu ekyandibadde munda ne bosoma Geneva War Convention Treaty ezoogerako buli nsi erina safe houses n'ebino bye bibeera munda. Muna Uganda musiga ekifaananyi ekituufu ajeyo amakulu oba definition ya safe house. Oso musigira ekifaananyi ng'ogeraageranya ne ku bibaawo olumu ggwanga mu Uganda. Exactly. Kakati katugeze nti wabadde olutalo lwa Koni lugenda mu maaso. Bakutte omujaasi wa Koni. Olumukwata oba ayina ebiwundu oba tayina biwundu. Bamutwala mu kifo ekyekusifu. Bamutuusa mu kifo ekyekusifu. Bayina omuwa eddagala. Bayina omuwa emmere mu budde. Bayina okumuleka n'awumula tayina kukubibwa bino bye nkugamba abagezigezi nyera abasomye ebyokwerinda bamuwe emmere mu budde bamuwe eddagala singa abaddeko ebiwundu bamujjanjaba mu budde abaliko Nalufenya ekintu ekyo ndowooza mwakirabako abantu abajja n'ebiwundu nga basawo bakola obutaweera ennyo Nalufenya walingayo emifaliso ne blanket. Kwegamba nga bamanyi kiki nti abantu bagenda okuleeta abantu abaleetebwa mu kifo ekyo baalinga kwegamba simanyi bwenyinza kinnyonnyola abaaliyo bamanyi embeera eyaliyo naye nga ofuna emmere mu budde abasabo weebali waliwo kubudaabuda ku bwongo olina okubeera safe mu kifo ekyo ekitali kya ekitali kya kye tulaba ennaku zino
nti omuntu ate yandi badatwalibwa mu kifo ekyo omuvubuka kati ngono yakuba wa boda boda nyumba kati yakwatibwa mu kikolwa oyo muntu mubi nnyo abadatulugunya banna Uganda badatta abantu yandi badatwalibwa mu safe house neti yatwalibwa mu safe house ati yatwalibwa katwe ku police neti ne wunya twali oluya Mugisha Pem, abasinga bamumanyi musajja wamanyi nnyo ii musajja wamanyi nnyo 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 yo abata asomesa mateka wali LDC ate ye ya abafere bajja mu ofisi ye ne bakolera mu bandagano oba bamula bakonda nga bomanyi baloya ofisi za baloya mbuli muntu ayingira yo kakati ato muntu oyo byagwera ate nga ate yali mu safe house naye omutemwoli babadde bamukumira katwe. So ekitegeza amakulu ga safe house mu Uganda tegavayo gachuka mubulu gachuka gachuka lwensonga nti by the way nti kino ngena chikugamba n'abakulu bonna abakulu y'ebitongole babirenga bakimanyi safe houses za fezisinga zikontrolling babagagga abamu abatali mu security agencies abantu bakimanyi abatali mu security agencies safe houses mu Uganda zikontrolling baba mafias abantu ababagagga abadde akutebereza okumwagalira omukazi mukayanira ttaka wamwogeddeko kati ye yakwata sente naziteka mu operative oyo naleta information mu system kati gwe n'ogenda bagenda kizwa oluvannyuma nnyo nga bakugamba tambula ogende kakati fenga ffe nze bampa sente za boda boda kuva nalufenya paka waka wange naye nga tekyalagibwa ku mawulire nze nali omusajja yali atema abantu Masaka yali atta abantu kakati tozikudde ku musango ompadde sente za boda boda ngambye sore Kenya police yavanga yabaye kwenda bavanga ne batugama nti mwatanga abantu natta abantu e Masaka ne batema niyo luvannyuma lebangamba kwata sente tambula kulachi soko tegeze muna Uganda kulaba Grace ebintu bino bali babikusibako busibi oba nawe webuzabu si kubinsibako busibi ne mu Rugando lutufu twandi sent ebijweteke kubanga munsimu tutambulira waliwo luwombo lwennayuza supu nayika supu bwamala okuyika aunani ayuzizo oluwombo luno kakati kyekiri kyenkugambye nti abagagga abamu bayingira system ne bakozesa abantu bana ensobi tofutula nti omukulu kaka nja kumwebazaako okuvaayo ng'omusajja omukulu neyeetondera looya namwetondera era namuyita namubudaabuda naye okugenda okutula mu system ate abateekamu looya bantu balala nnyo namusajja mugagga muzibu nnyo weeyo mukono lwakuba nze ate weemunenyeza nti ekyo kize nga bamaze kumwogerera nnyo ate na nakyera ekyo tujja kubasaba babeere nga bakola supervision mu bifo ebyo abantu bangi nnyo gye bali nga tebali supposed kubeerayo kubanga ze nkwadde ekifaananyi ky'omuntu alina okubeera mu safe house bw'ateko okufaanana ensi zonna zizirina safe house mu Uganda ezimu z'omanyiiko ze zitajja kuyita safe houses ziri mu bitundu ki kakati mu nsi endala muno muneeno mu Uganda ebitundu bye birimu kakati mu ebifo ebyo lwaki nkugambye nti kizibu nnyo okumanya n'okwogera webiri nti omuntu atwalibwayo abeera ku kantu ntunu tosobola kumanya ti eno eri wano eri eri wali balina kuba Operatives abo bennyini ne mu byogerwa kasita emala okumanyikwa kati nga bwolaba bagambe yekyengera nzi simanyi na weeri naye weeri abatuuze bagiraba eyo eba tekyali ki safe house olw'amakulu gali abantu abatwalibwayo nungi nnyo bannayuganda nungi nnyo nti ziba ziyamba ku kyetwandiise aggressiveness ekolebwa ku bannansi abantu ab'omutima omubi naye wano kikya mukisa mubi nti bikyuseemu ate omuntu abeerayo talina kukubwa talina kutulugunyizibwa era aweebwa ebintu biri byenkugambye nti balina omuwemmere mu budde eddagala mu budde alina okupima pressure alina okubudaabudibwa nga bw'abawa amawulire ku ekyo kye baba baagala kiki kye twerabiddemu ekyo era omuntu abantu abasinga babeera mu safe houses eyo bavaayo buvi babatwala mu kkooti ne bakuba ebirayiro bye bayita extrajudicial statement mu balamuzi kubanga baba bakonfesinze n'obujulizi buba bw'amaanyi nnyo bubaluma ku ki
kumitima kumisange juu baba ziza ilatwa chizibu nyo ukude waka mubange tono katibu utunulia galabuzi meja galabuzi bamu kwa nanti atakaweza ataka atakaweza yafa nene bamu kwa tani mkaziwe nabanabe ne entezebali kiwaka ne mumuwe zogu ngari waka nze yali ngate mabato be masaka gubagama tiate mabato watabato mwezi gumu kwata boda boda dei waka umugenzi chilumina ebintu wabira bintu office omulamba no kwata chapati no jibba kugama ebintu bya chikabwe ekicho bye bivumaganyiza ebifo ebyo ebya safe houses nenga munsi zonna nkoze Afghanistan mbirabye nkoze Iraq mbirabye nkoze Nairobi mbirabye jebiri munsi zonna zonna ebifo ne bitwali bwayo bantu bali bajje kugundi ku front line mu Congress ensizo yogera ka abantu abo abateeka mu safe houses tebatulugunyizibwa aha ajja nebiwundu bayino mujjanjaba naba wa mawulire era n'abantu abava mu safe houses zezo emirundi egisinga bawunzika bazize ku ludda lwa government nga bakolera government. Okay, Moses Wamala ne Grace Bukenya yomu kwabo abatocharingibwa oba atugamba nti yomu kwabo abatulugunyizibwa ya ndoza yali na rufenya buterevu agenda kubera akuletera embozi ezenjawulo mu chetutumye ebiwundu bya nalufenya ne safe houses mu Uganda tugenda kuya tukuletera episodes ezenjawulo ba ebitundu ebyenjawulo kutandika ddala olwokubiri olwa sabiti eno nga tukuwa buterevu ebintu ebyenjawulo byogwani okutegeera ku safe houses sako n'ebyo ebyakolebwa e nalufenya bangi baze bagamba nti yandibanga ekomyewo negatako nange Moses Wamala mu program jebaita Weesibe Bbiri wano ku Delta TV woka tobisubwa.